Batulidewo, abatuuze muliwa. Babadde bakugamba batulidewo chichi. Bavubuke tukose muliwa tubalage. Akafe kya bulijjo kabatuuze ku chichi. Tomanyira nga ndi ku bitala byaku byeggulini. Babaluku dejjawo ku sini mwewoge. Lunakute bomba mwana watumba pike. Abenuku tubabye. Tabuza Kampala ni jajja wa Luga. Abaveterani tukomye walengera gwe bwe bakoga. Mbasamye emimwa flozi ne mbasoga. Kumukuto babejjagala buji nga baboga. Bandi mwogeranga munyoma. Budde wamwe kudda mu busonda mwesoze. Babaluku walitobola. Bavubuka ye moto yange. Bwe nyingira sita abatesi ndeka babula. Bafekera apa bonna mbamba za kadali. Mbalengeze anyebisiya gamalaba kwabule. Zedidi sisityo muyeka omuwendule. Chanyo mutonto myabatuze gwe batikire ngule. Agaba kabaka mugetume. Siba nenya kubanga masia. Mukampala omuyeka. Kambazo kunone na mwesoka. Batu akatandi sewe. Tetuwa kanyachika. Bataka lero petuwa kumyewo abatuze muliwa. Babadeba kugamba batulidewo chichi. Bavubuke tukose muliwa tubalage. Akafe kya bulijjo kabatuuze ku chichi. Tomanyira nga ndi ku bitala byaku byeggulini. Samba samba dejjawo ku sini mwewoge. Lunakute bomba mwana watumba pike. Abenuku tubabye. Buyo buyo anyoyo tunonyoyo. Waka waka chuma tuwebase mu byuma. Mwatu aluboyo, ankuwa kazambi, mugonju la mbujolewo. Bogela, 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 bogela ya swaka banga mama nini nobu kakapu. Mazima genkuwa, nika kadekawo, mwatu kemele mbi. Baa, kaa, batuwa katandisewo, tuite banya bawo, mugena tetubawo. Mwona we, banga chile mumalebo laya. Tuwa tunonya kwini watatola, tuwa tuda. Mkampala, mubera mwaba genda neva tada, sikandela, kankole. Kulianga chingere. Sasirama bongera, bongera, bongera. Bongere bia swaka wanga mama nini na obu kakafu. Bataka lero petu wako mnyewo abatuze muliwa. Babadeba kugamba batulidewo chichi. Bavubuke tukose muliwa tubalage. Akafe kya bulijjo kabatuuze ku chichi. Tomanyira nga ndi ku bitala byaku byeggulini. Babaluku dejjawo ku sini mwewoge. Lunakute bomba mwana watumba pike. Abenuku tubabye. Kubudde kwetuze tulidde kabatuuze. Abatukotogera ensingo tuleka zichuse. Tosula step kuwoza nti watuliddewo. Okyabala shilingi zife dona tukuwako. Okyajapa loko nga weewaana. Osuubira otya okudde Kampala tubifinge. Oh, mutuuze bwe mmala okulandinga. Bambuuza omutaka nkusanga watukiringe. Bafaani bange bamanyi tusaana kwewaana. Amazima nga tambuza gwe n'olaba aswala. Bufekera ffe Kampala tebugwamye kyango. Mulengeze kkubo kati laba abo bwekyanga. Mpita omubatiza yokaana ntegera asaanye. Okujja mu kkubo eyeewaddeyo nga saddaaka. Luga flag ddoboozi ly'abatuuze lya mwoyo. Si lyalya yekka lya mikisa gya bonna. Lero petu wako mnyewo abatuze muliwa. Babadeba kugamba batulidewo chichi. Bavubuke tukose muliwa tubalage. Akafe kya bulijjo kabatuuze ku chichi. Tomanyira nga ndi ku bitala byaku byeggulini. Babaluku dejjawo ku sini mwewoge. Lunakute bomba mwana watumba pike. Abenuku tubabye. Tuba machiru. Obulamu tubuli achi Hollywood. Luga proto mukona California to New York. Bataka squad in the building. Washington, you know what it is. Saba saba Babaluku. Nappy Black Questo Ibra Milestones Abenganda RPG Anko Sate Siri Wongo Bacha Kongero Uganda Balu Naba Baluga Flow Prodigy Babubo Kamuchi Zimbe Duba 1365 Bataka Squad. You're world trouble.